Ewa omunaffe nkwanirizanyo akawungeezi kaleero ku mawulire agatali konfufu nkwebaza yona gy'osinziira okutulaba. Tulina maanyi kugenda okulaba. Nze Sharifa Bakatamale ne munnange mmeba omulungi. Sabukkirize tulabe ebikulu nga kutuuseeko mu bujjuvu. Bukedde jaguze emyaka 3 Ssaabasumba Ssemogere n'atusaba okunywerera ku mazima. Gera amazima n'okugafiirira. Akulira Vision Group yebazizza abakwatidde ku Bukedde mu lugendo lw'emyaka 3. To the advertisers who have provided the lifeblood that keeps Bukedde alive. Pulezidenti Museveni awabudde ab'obukiikakkono okuva mu kwekubagiza mukole ebibakulaakulanya. Abatuula ku lukiiko lw'omutaka Mbiro za Nkya eyasaziddwa mu bawakanyizza ebya kkooti ya Kisekwa bakujulira. Tubeere wamu. Kwa fena tu diafu. Ona kwa lero papula rabu kede lojaguza ukweza emiaka ama kumia sato kuchanga lutandika kuweza bana Uganda. Mkuimba misa ibadde kuchitewe chafi wanomu Kampala Ssaabasumba Paul Ssemogere atusabye okunywerera ku mazima ate n'okuwandiika ebituufu. Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala Paul Ssemogere atuuse ku kitebe kya Vision Group kusawanyeza okumakya okwetaba ku bijaguzo by'olupapula lwa Bukedde nga lujaguza emyaka 3 bukyanga lutandikibwawo. Ayaniriziddwa amyuka akulira Vision Group gy'avesindye nabo omukunganya wa Vision Group w'oku ntiko Babra Kaija n'omukunganya wa Bukedde Michael Mukasa Ssebbowa. Bamutute n'asinkana akulira Vision Group Don Wanyama okuwayamo. Oluvannyuma Wanyama amulambuzza ebifo eby'enjawulo omuli ekyuma ekikuba amawulire studio za Bukedde TV n'abawandiika amawulire gye bakolera. Emisa y'ebijaguzo etandise ku ssaawa 5 nga Ssaabasumba Ssemogere yayambibwako Father Deogratius Kibi n'akulira ebyamawulire mu ssaza Father Joseph Mukibi. Kwaye yawangula empaka z'okuyimba ennyimba z'abajulizi ya Cherubim Chemba Kararo yekulembeddemu mu kuyimba. Okuyigiriza Ssaabasumba Ssemogere agamba nti bwe bamuyita yali alowooza nti omukolo mutono naye ate byalabye bimwewuunyisizza. Mbalaba mukola naye ate kati bwe nzize wano ndaba muli b'amaanyi nnyo. Agambye nga Bukedde ejaguza okweza emyaka 3 eyambye nnyo okusaasanya ekigambo kya Katonda n'okulungamya abantu era bw'atyo n'asaba okwongera okukuuma omutindo. Mwebale kutukulembera kusaasi kutuyambako okubunyisa kigambo kya Katonda nga tuyigiriza amawulire agasanyusa. Akubiriza abakozi ba Vision Group okubeera abamazima eri abantu be baweereza ng'omutukuvu Yohana Batista. N'afiirira purity, n'afiirira ne truth. Tusabire Bukedde, Vision Group, naffe ffenna abalala abakozi okubeera nga tunywera okwogera amazima n'okugafiirira n'okufiirira obutukuvu. Agamba waliwo ebikolo ebikyamu mu nsi era atusabye okwongera okubivumirira. Twogere ebituufu, tulangire ebituufu, tuleme kulangira bya bulimba oba ebinaatugulira binaatuwa ssente naye tubeere nga tulangirira amazima wonna. Mu kulwanyisa akawuka ka Mukenenya Ssemogere asabye abantu okufuga amaddu g'omubiri. Amaddu g'omubiri tusaasaanya endwadde nyingi nnyo olw'okuba nga tugaanya okwefuga era n'HIV nti atulemeddeko kubanga ensonga z'obwesuga zigaanye. Akulira olupapula lwa Bukedde Michael Mukasa Ssebbowa agambye nti bagenda kwongera obuyiiya ku bitwala abantu mu maaso. Nti mu maaso eyo buli kiseera tujja kufuba okulaba nga twongera okuyiiya ebyo byennyini ebisaanidde era ebiyamba abantu bafe okugenda mu maaso
Yakulira Vision Group Tony Wanyama agamba Bukedde bwe yali aweza emyaka 2 yatonda kopi 10,000 ewatali lupapula lwonna lwali lukikoze. Agamba nti beetegefu okwongera okuddiza abantu. I want to extend my deepest gratitude to our loyal readers who have been with us every step of the way and to the advertisers who have provided the lifeblood that keeps Bukedde alive. In terms of journalism and setting the agenda, Bukedde newspaper has been a real trailblazer. Yebazizza bannamikago okuli abachapa General Enterprises, Big Lala, Star Times, Masaka Country Resort ne Simba Motors abakwatiddeko Bukedde mbijaguzo bino era n'akubiriza abantu okujuza akakonge basobole okwewangulira ebirabo. Today as we celebrate these 30 years, we've decided to give back to our readers through a campaign called Bukedde Agabudde. In this campaign, readers buy our newspaper Bukedde, you fill in a coupon, then you enter a draw to be able to win amazing prizes like motorcycles. Oluvanyuma kwasiza sabasumba ekirabo kya mutonedde era n'akisiima. Oluvanyuma basaze keeki ey'emyaka 3. Sulaiman Mutebi yakusakidde guli erino ku lwa Bukedde TV. Nga tukyali mu buufu obwo, abantu ab'enjawulo bayizaayizeza olupapula lwa Bukedde okutuuka ku myaka 3 nga luweereza bannayuganda. Basabye abantu okwongera okwesiga Bukedde kuba ewa amawulire agatali mu kubuusabuusa. Ku mukolo gw'okujaguza emyaka 3 gy'olupapula lwa Bukedde gwetabyeko abamu ku baliko abakozi okuli yali omukunganyi yasooka Morris Kawongo, yamuddira Mbigere Geoffrey Kulubya, Ssaako yali kukola bala ba ofiisi ya Bukedde Paul Kiseka, abalala kuli Katunda Mulye Sulait Abdulo, n'akulira Big Lala Probat Agency Ssenyonga Abate, mukuwa Minisita Kawongo agambye nti enandiko teyali nnyangu naye olw'omusingi omulungi gwe baasimira kibanja olupapula luno lujja kubeera lw'amaanyi. The rest is history now. Kubanga twabateerawo entandikwa, twabasikasima entandikwa. We are tough, very tough people. Bwoto ovuga ekidduka giyesooka number one ebeera y'amaanyi n'ogenda ng'oddiriza mpola si bwe kiri, kubanga administration yali nnungi ne naffe abali bakola papula twali tukimanyi, twali tumanyi kye tukola. Yekulubya agamba nti alabye Bukedde ng'akula okuvula yatandika okutuuka olwaleero. Ng'omu ku batandika olupapula luno gye tuvudde nga tulwana, nga tukola ebintu ebitakoleka, nga tutambuza ebigere, nga tukola emisana n'ekiro, tulijaguza emyaka 3, kituweera ddala essanyu lingi eritasobola kugibwayo mu bigambo. Ategeezezza kino kimuwa essanyu kuba olupapula lukuliramu ne beruweereza. Bukedde bw'ajaguza emyaka 3 kituwa essanyu kubanga lwe lupapula oluddiridde munno mu mpapula ezisinze okuwangaala mu ggwanga lino. Kiseka agamba nti okujaguza emyaka 3 kirungi era kiragala nti olupapula lukyawuliza bannayuganda. Ndi musanyufu ensonga lwaki namanyisiddwa nasitukiddemu nijja mbajagulizeeko okuweza emyaka 3 si kyangu. Ate Sulait agamba nti tayinza kwerabira olupapula lwa Bukedde bwe lwafulumye emikolo gy'embaga ya Kabaka okuva kw'omuyimbi Paul Kafeero Ssaako ne kkooti ng'ewulira omusango gw'okutema Robinah Kyakinje yali mukyala wa Dr. Kyakinje naye omugenzi. Tubona kwerabira mbaga ya Kabaka eyaliwo nga 2007 ogw'omunaana 1999 ekisobola kyerabira ngaze yali kitunzi manyi ki ekyaliwo. Abantu engeri gye baayanirira amawulire okugagula, omu n'akubuuza muno galudde n'odduka n'ogamuleetera, ekyo sobola kyerabira. Owookubiri sobola kwerabira kufa kwa Kafeero, kuba Kafeero ndowooza mu biseera ebodaboda zaali zitandika naye nga amawulire gaggwawo wano kati gwe kituuzi ng'olina oggano n'eno oggatwala Kafeero waali. Abamu ku bakozi b'olupapula lwa Bukedde n'obasiimye abantu abawa amawulire ebeeyamu okubaweereza obulungi. Nammwe twongera okubawagira emyaka gino gyonna mutuwagire era tujja baweerezanga amawulire amalungi nnyo. Ne twebaza na bonna abaayiiya olupapula luno okubeerawo. Tuganyuddwamu nga ffe abakozi. Olupapula lutuleze ne tukuwa ne tuggyayo bulungi obusobozi bwaffe mu mbeera, so negata ne bannange awamu ne kampuni yaffe okuba nga tujaguza gino emyaka 30. Ku mukolo guno abakyapa Gene Enterprises abakola Prisma Gene bawadde Ssaabasumba ebirabo Ssaako n'abakozi ba Vision Group abakulembeddwa Magikulira Don Innocent Wanyama n'abagenyi
abalalamu. Katinawe jangu, ne hampayo. Mutebi Sulaiman, ya kusaki diguli mkulu wa Kede TV. Zanyo, tatu achibisho. Bana fetu bebaza oroku twesi gae bangali unayela tuja kuongera okuba uweleza obulungi. Ate President Museveni asabye abantu bomukiika kkono wa Uganda bakomye okwekubagiza olw'entalo ezaagwa ebitundu bino kyokka beekulaakulanye olw'obwavu obusensedde ekitundu ekyo. Abadde ayogerako eri olutalo lwa Parliament oluyindira mu kibuga Gulu. President Yoweri Kaguta Museveni atuuse Gulu mu kibangirizi kya Kaunda Grounds ku ssaawa 4 n'ekitundu n'ayanirizwa Speaker Anita Mogg, omumyuka we Thomas Tayebwa n'abalala. Mu kwogera kwe Museveni asabye abaayo okwerabira ebyaliwo bave mu kwekubagiza olw'entalo ez'ekiyekera ezaakosa ekitundu ky'obukiikakkono bw'eggwanga wabula essira baliteeke ku lutalo olw'okwebbulula mu byenfuna ng'ebitundu ebirala ebibaddemu entalo okuli Luweero, Masaka, Mbarara bwe bakoze. In Luweero, we had a very bad war which lasted very vicious. But some of these members of cabinet have been with me when we went to Ngoma, which was part of Luweero. It's now quite recovered. There is a group at Kakoge. Is it Kakoge? They have got a factory there of fruits. We are supporting them. You check with them how much they are earning from fruits per acre. Cotton, because some of the areas in the north here can grow coffee. Some of the areas in the north can grow coffee. President bino abyogeredde mu lutuula lwa Parliament oluyindira mu kibuga Gulu. Bw'abadde ayanukula okwerabikira kw'ababaka ku bwavu obususse mu kitundu ky'obukiikakkono n'okulwawo kwa gavumenti okuliyirira amaka g'abafiirwa abantu baabwe wamu n'ebintu byabwe mu buyeekero obungi mu kitundu kino. President Museveni asuubizza okuyita olukiiko lw'abakulembeze mu kitundu kino okugonjera okwerabikira okuliwo ku nkola y'okuliyirirwa abaafiirwa ebintu byabwe ababaka gye beemulugunyizzaako nti tekwatiddwa bulungi minisitule y'ensonga za ssemateeka n'obwenkanya. We have agreed to pay this money, but who is getting the money? Because now our people in Attorney General's chambers, they send money quietly to some people. They get the money, but the leaders don't know. Some of the money was taken initially by lawyers. So many problems. Agaseko nti n'enkola ennungi eza gavumenti ya NRM ziyambye okutebenkeza obukiikakkono bw'eggwanga naddala mu bitundu nga West Nile ne Lango. Gyagambye nti abakulembeza bazalibwayo ate be basinga okukolayo ebikolobero. So the political class, all the elite, please, if you say you care about your people, support my position on free education. Don't go and say, I am paying for children in my constituents. How many are you paying for? 10. How would 10 children in a constituency, apart from putting you in debt? Wasose woku yise chiteso itsima President Museveni okuzawe mirembe mubuchika kono wa Uganda. Gachino chile tedua babaka Dan Kimosho wa Kazo County ne Catherine Ramwaka umbako mchalu wa district yomoro ne chisembi wa parliament yona. Through His Excellency General Yoweri Kaguta Museveni's visionary leadership, the Uganda People's Defense Forces has over the years successfully combated the activities of the rebel groups in northern Uganda, including disarmament in Karamoja. Under the able leadership of President Yoweri Kaguta Museveni, took a bold step to disarm the people of Karamoja. It was not a easy task. Olutuula lwa leero lutandise n'omubaka wa Mityana South, Richard Lumo, Paalamenti gw'ewadde olukusa okugenda bagennongosereza mu tteeka erifuga Paalamenti eri Administration of Parliament Act nga yagala kulira oludda oluvuganya gavumenti. Ne nnampala w'oludda oluvuganya gavumenti balondibwe nga babaka ba Paalamenti ab'oludda oluvuganya mu kifo ky'okulondebwa ekibiina ekisinza ababaka ku ludda oluvuganya, ekintu kyagamba nti kinyigiriza ababaka balala abava mu bibiina ebiri ku ludda oluvuganya gavumenti. Tibatuleetera buleetezi.
nebaleta mpuga oba okyali ku mpuga nebaleta senyonyi mujja kuba muli awo nga balese yani ebintu tebiyinza kukola bwe bityo kati olwokuba tugamba nti twagala demokrasia owekimemete yenyini ajatuwa ekitiibwa nga manyi ffe twamulonda tosukira kumakya nabera nga ye azira ku ntolizo ya musindisi amugamba kola kino kola kino kola kiri kola kiri bwabanga ajja kuweza paramenti akuweza abaka ba paramenti zisikira ba musitani lwaki abaka ba paramenti benyini baweereza tebamwerondera. I don't think so that it is fair. We can only talk about the second runner up party then a way of bringing their leader of opposition, and that is not for parliament, that is for that is internal democracy. Now if it is a chance for Noop, I'm not a Noop supporter, I'm not a Noop, I'm an FDC, but let's give them the opportunity. Fredy Kajubi yakusakide guli elino ku Lwabukedde TV. Kale eggulu nga tuvuddeyo abatula ku lukiiko lw'ekika ky'effumbe olubadde lukola ne Yusuf Walusimbi mbiro za nkya eyasaziddwamu kkooti ya Kisekwa. Olunaku olw'eggulu bawakanyizza ebyasaliddwawo mu kkooti eno, bakakasizza nti bakugenda mu maaso n'okujirira mu bbanga eritali lyawala. Ensonga z'okusazaamu Yusuf Walusimbi mbiro za nkya ku bukulu bw'ekika ky'effumbe nga bagamba nti yali ensowole zongedde okulanda abadde akulanda nabo ku lukiiko bwe bawakanyizza ebyasaliddwawo kkooti ya Kisekwa era ne bakakasa nga bagenda okujulira mu bbanga eryabaweereddwa. Bali mu kwetegereza ensala bwe yabadde, mu kwetegereza ensala bwe yabadde, oluvannyuma tugenda kujulira. Bakulembeddwa mu Katikkiro w'ekika ekyo John Ssebaggala Kigozi ng'abadde ku ofiisi y'ekika kyabwe e Mengo. Bategeeza nti beewuunya engeri omusango ogumaze ebbanga mu kkooti gye gwawuliddwamu mu bwangu ne kkooti n'etuula era n'egusala. Kkooti ya Kisekwa okusala omusango ogumaze emyaka 13 n'omusobyo ng'omulamuzi we yayogedde, tulaba nti nno tebakiisizza butuufu. Era tulowooza nti waliwo ebyobufuzi ebyazze mu musango guno. Tukabeera liikirivu ku ngeri gye bagenda okujuliramu ewa Ssaabasajja olw'olukomera olwamusibwako okutuusa nga asuuse bulungi. Tusaba Mukama Katonda atuyambe kubanga gye tugenda okujulira tugenda wa Kabaka ate ng'emabega kaawo Katikkiro w'ekika Katikkiro wa Buganda yatutegeeza nti tetu Kabaka abasawo baamugaana okukola akyali mu kusefu kusefu. Nanserenga nkunyingi nga yamyuka Katikkiro w'ekika ky'effumbe alumiriza abakungu b'Emmengo okuteeka ebyobufuzi mu nsala y'omusango gw'effumbe olw'okubanga omutaka mbiro za nkya yawagira abataka banne abakulemberamu okugenda e Namibia okunoonya Ssaabasajja. Ekyo kyebye kakyanyiiza ow'embuga kwe kuleeta zizingo ono okwagala okugyawo Obuganda. Naye tuli beetegefu ng'Abaganda, tetujja kukkiriza kuzannyira ku ggwanga lyaffe. Kkooti ya Kisekwa olunaku olw'eggulo nga yeetabye Munnakisekwa Kateregga Joseph, omuwandiisi waayo Lubega Ssebende yalambuludde bulungi engeri abazzukulu gye bazibawaamu obujulizi. Kkooti y'eddiiro eno n'eramula nti ennono y'obusika bwa Walusimbi omukulu w'ekika ky'effumbe eri Wannagaya. Katikkiro Kigozi yasabye abazzukulu obutabugumirira n'ebyasaliddwawo kkooti ya Kisekwa. Bazzukulu ba Walusimbi ffenna tujja tulinda okubuguma tubeere wamu kuba ffenna tweddira ffumbi. Nzize kugumya bakatikkiro bannange bano nti eno ensala si ey'enkomeredde. Engeri gye mwajulidde ewa Ssaabasajja Kabaka katulowooze biyinza okukyukamu. Kigambibwa nti ebika bingi mu Buganda birimu ensowole ekyaviirako n'abataka abamu okubalemesa okutuula ku butaka bw'ebika byabwe olw'okuboola n'okuliwo nga n'enkaayana ezifaanana bwe ziti zaaviirako eyalirwa omu ayinginya Dani Bosa Kakeedo okuttibwa nga tabula Lujja Bosa mulumiriza okulya ensowole neyeewangamya ku bukulu bw'ekika ky'endiga. Zenatuma abaana abatayinginya Dani Bosa Kakeedo. Ronald Kakooza yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV. Kale n'ensonga ezo kika ky'effumbe nsabukize tusooke tuwummulemu tugenda kudda n'amalala tavaawo. Linda ne mino mugataliiko nfumbye. Bazadde b'omuvubuka omukazi gwalumiriza okumutimako okugulu boogedde omwana twamulabula n'atatuwuliriza. Mirimu gyakola mikyamu yange
nze mulangira musanje Godfrey Kikulwe Ngobe nga nze Ssaabalangira aliko mva mu Ssekabaka Kikulwe ekaliti yalamula yali wabirimu omu mu Sseka y'Obwakabaka bwa Buganda. Kimpa essanyu okulaba nti abantu baffe tugenda okubategeeza biki ebikwata ku lulyo olulangira, obukulembeze butambula butya. Kukulisa ennyo munnaffe mukuumulamu okoti ku mirimu gyaffe eky'okuba ekyamawulire agatali kunfufu tukiggudde n'ebipya ebizuuse ku muyimbi Nabbi Elephant omukazi gwe yatemyeko okugulu. Taata agamba yesitula n'agenda e Makindye era bwe yamanya ebikwata ku yali agenda okuba mukamwana nga bitiisa olunaagaana mutabani we kyokka ye n'alemerako. Ahmed Mugeru omusomi wa dduwa ku muzikiti enateete era ng'ekitaawe wa Faluku Tamale amanyiddwa nga Nabbi Elephant atotodde akawonvu n'akaga ku ngeri gye yeesitulamu n'agenda e Makindye okumanya ebikwata ku mukazi Winny Nalinnya eyali agenda okufuuka mukamwana we kyokka bwe yamanya emize gye omwali n'okusamba ogw'ensimbi ng'enjogera y'ennaku zino bw'egamba n'agana mutabani we ono okuwasa omukazi oyo kyokka teyamuwuliza nga yali ng'afuuyira endiga omulere. Neŋŋenda mbuulirize ŋŋenda okuwulira nti emirimu gy'akola mikyamu. Mugeru tumusanze mu maka ge Mutundu Kirinnyabigo nga alombooza engeri gy'anoonyereza ku Nalinnya n'akizuula nti mukazi neekolera gyange eryamu ensimbi. Emirimu gy'akola nti gyakwetunda. Neŋŋamba nti omwana n'enziramu era ne mubuulira nti kye naggamba wakiwulira. Nti taata nakiwulira nti naye ŋŋenda kulongoosa. Agamba nti yali afunidde n'ettama ly'omukyalo w'okuwasa kyokka byonna byamuyita ku mutwe. Ne maama we ono yamutuukirira n'amutuukirira n'amugamba mwana we tuyina omuntu gwe tuyinza okufuna omutuufu naye nga teyeefiirayo. Ategeeza nti yasiriikira mutabani we ono era yali ali awo ng'amuloopera nga Nalinnya bwe yayingidde obuliri n'ejjambiya nga yaddamu okuwulira nti baali baawukanye taata ekyavaamu nti baddiŋŋanye n'asoberwa. Nti taata nti omukyalo ono namukutte n'ejjambiya mbuliri konze etya nti ye nagisanze mu faliso nadde nina olukoba lw'ennoonya nti ne ngisanga mu buliri ng'agitadde omu ne neekengera ne ŋŋamba nti ŋŋenda okufuna essimu y'omuntu kalidi n'aŋŋamba nti Faluku bamutemye amagulu. Akubidde wabula abavubuka bulijjo okuwuliriza ng'abazadde nga Kayemba Nantabuulirirwa yasaabala ogw'ebbumba. Mwegendereze oba obadde owasa omale okwekenneenya kyogendwa oba omukazi gw'ogenda okuwasa oba okukolagana ne bakadde bo. Bakadde bagamba nti eriiso ly'omukulu awaddugala weewalaba. Ajjukiza abavubuka bulijjo okuwasa enju nga bamanya amaka gye bajja abakyala nti bwe banaatunuuliranga obubi n'obwewuubira mu bbanga n'amaaso agatambulira mu biwanga banditwaliramu n'ettimba atunuza essimbo. Bw'asanga anyirira ng'ate talina kyali nga yaganze ntwala mukazi kakuwasa kale ekyo kibasudde mbuzibu. Hadija Mugeruwanga yennyina wa Nabbi Elephant alojja engeri gye yeegayira mutabani we ono ave ku Nalinnya nga bamutegeeza nti yegwe yali awuliramu emirembe. Ne mugamba nti omwagala otya ate nga mubeera mu kyo ky'oligana buli ssaawa buli ssaawa lwaki tomuleka Faluku n'agaana. Mu kiseera kino Tamale ne Nalinnya bakyewuuba ku poliisi e Bulaga nga Tamale alumiriza Nalinnya nti yamutemako okugulu okumu ne kugwa wali kyokka nga Nalinnya yategeeza nti gandiba nga masannyalaze ge gaakuba Tamale ne gamukutulako okugulu. Abdu Muwonge yakusakidde gula eno ku Lwabukedde TV. Ensonga za Elephant nga tuzitadde ebbali obadde okimanyi nti ebirowa bisobola okukola ng'amafuta mu kufumba ne bigiisa emmere bulungi ddala. Ekyama kiri mu nsigo zaabyo ng'omukenkufu Nyanzi
Julius bwakunyonyola mu kanyonyo kafa komuke nkufuke kutuusako buli lunaku olw'okuna mu mawulire agataliiko nfuufu. Tweyongeddeyo n'akanyomero k'omukenkufu mwe twakwataganira ne kampuni ya Prof Bio Research okulaga ebintu eby'enjawulo by'osobola okwekolera awakaawo n'okekereza ku nsaasaanya. Na bwe kityo, mu kafe w'okwekereza ku bye tusaasaanyaako ssente awaka ate era nga bwe tulwanyisa okutaagula obutonde bw'ensi, twatandika okulaga ebintu eby'enjawulo by'osobola okwettanira mu kufumba ne weesonyiwa emiti. Saagala kuwulira agamba nti amanda gafuuka amanda, era nze ngenda kulinnya ku mmeeza, ngenda kwekalakasa amanda wano abantu bagate kawa abantu ba wano oba baganywa bunywi oba bagalya buli abami abasinga baina embeera eyo kubanga nange mbasaasira ebintu by'okufumba bitwala ssente. Ebirowa ebyeyambisibwa mu kusiba faamu z'ebisolo n'abalimi bavanira bye bettanira ennyo ensigo zaabyo nazo zisobolera ddala okukozesebwa mu kufumba ng'omukugu bwakulaga. Era vanira baamukumisanga mmundu naye ate nga eky'obugagga kye bataafangako bye birowa oba gye gwe omuti gwe tuyita jatrofa. Jatrofa tree, ensigo ezo ezivaako kwe basimba vanira okukwalandira ebirowa oba jatrofa. Olwaleero bye tugenda ofumbisa bifumba kubanga n'okwaka byaka ensigo zino ozisekula ne muvaamu oyiro oba n'oddira ensigo zino n'oziteeka mu kyuma ng'ekikamula ensogasoga ekikamula emmwanyi twakibalaga wano oyiro ono gwavaamu gwe tugenda okukozesa okufumba ze zino ze bayita biofuel kyovula tugiyita biostove. Kyogiwa kyekozesa oyiro bwasi bwafaanana era ono gwe tugenda ofumbisa oyiro w'ebirowa oba oyiro wa jatrofa. Era mu mbeera eyo kamuteeke wano mu kagiraasi mamuteeka mu giraasi. Ekiddako kwe kuteekako ebbaatule yaffe ne owaboda tolina kweraliikirira n'omuntu yenna alina ekikye oba alina booda ye positive negative ye principle ya physics positive ku positive negative kuchi ku negative. Ekyo bwe kigwa kanjiwemu oyiro wano owebirowa agende mu combustion chamber agenzeyo katekamu ka quota oba mirrors 2.5 zimmala. Ekyo kiyitirivu nnyo era ekyo bwe mmala okukikola kwe kukoleeza koleeze nkoleezeza tekuli oxygen pump sinabagiteekako enyukanyuka esigiri yaffe ebeera enyukanyuka ebanga ebipiira byammwe bino bye mwakumanga ng'omwaka gugwako ebipiira ebyo abapoliisi ne babiwera lwa mbeera eno. Ne kati bwe nteekako oxygen pump wenti kiyitirivu nnyo ng'ekintu kitandika otereera tandise ne level one ekintu kirimulaala biostove kantekako kacayi buli ogw'amaanyi n'olwekyo gwe ali eyo abaumeme bantama agenda nakugamba nti teekamu akawaya n'okateekamu anti oyagala kufumba okekereza amasanyalaze oba wakamao okateekamu n'ayita banne abalala 15 buli omu ayagala ssente ebyo byonna twabiwonye tukozesa oyiro waffe okufumba kati anti okufumba kwe kubadde kututwalira amasanyalaze okufumba kwaffe nga tufumba kyedomola kati wano ng'oyongera ng'oseesaamu oyongeramuko kadoozi mpolampola ng'ofumba wano ng'olukambwe lutabuka lwaga kabinika nga lutabuka ekyo kimala akacayi kange tekakalira stop agiita tagiwonya mbasomesoza emyezi 3 miramba tuli ku kino nga ne kasitevi yanteekako n'olwekyo gwe ayagala kacayi tekakusalanga wekwate biostofu gy'osobola okusanga ku Prof Bio Research yitayo gyefunire
n'ebikola byayo byonna. Tuyagenda maso na kutusako wa maulide agatali kumfufa chitu echitongo lechituwani li dembe liyaba maulide echa Uganda Human Rights for Journalists chisibia kupolisi ya Kasangati okumanya omusango gwa banna maulide abakubidua Director West Mulia Juniors Nursery and Primary School wegutuse bewonyeza okubanti na kutusa kati director oyotana kuatiwa abalwanizi b'eddembe ly'abannamawulire aba Uganda Human Rights for Journalists okugenda ku poliisi e Kasangati kyavudde ku direkita w'essomero Mukisha Didas ng'omu okusibuka emisana kakana ku bannamawulire okuli Robert Musanje wabukedde TV Saco Daniel Sirwanga owa HGDP ne bakuba baali bagenze ku ssomero eryo okugenda naye ku nsonga z'abasomesa abeemulugunya olw'obutabasasula bano bakubiddwawo by'okukakana nga Sirwanga bamumenya erinnyo nga ye Musanje bamutuddeyo akakonde nnyo lino liraba livuddemu omunene abadde ankubye amaŋŋumi nankuba ebibulitibuliti ekyo ekiwaliza Ssempala akulira HRNG okusitukira munaagenda ku poliisi okumanya fayiro y'omusango guno wetuuse tuzze n'okulaga abapoliisi obumalirivu okukolagana nabo omusonga eno okulaga okunoonyeza kugenda bulungi n'okusobola okufuna obwenkanya. Ssempala nnyonde musinguzi ng'ekikolo kya Director Mugisha kiyakuzaase nakuvunaanibwa okubata yinza kuba ng'ali wabweru gy'oli nti ali waggulu w'amateeka era kimenya eddembe ly'obuntu kituwobola eddembe ly'okweyogera kituwobola eddembe ly'abamawulire ensonga tusitukiddemu okukuubira okulaba ng'obwenkanya bukolebwa mu nsonga bwe. DPC musinguzi asire bannamawulire abakubira kyokanategeeza nti bakola ekisoboka fayiro nitambule abalinza okuwabula okuva omuwabi wa gavumenti. Ssempala oluvudde wa DPC ategeeza nti yeewuunyisa omuntu yakoze kino ateeka ennyini yazina gulawo omusango nga bwe baamukubye. Ndagala nti abamuli baamusazeeko era abasomesa ne bamukuba n'adduka era essomero lyadde kati alitano ditya naye akatambi kwe kaze naffe bwe tuleese obujulizi obw'enjawulo kireeta ekirala nti yabadde mulimba nnyo. Agambye nti kino kimu kikolwa ekigenda okulaga abantu nti munnamawulire alina okuweebwa ekitiibwa. Naye talina buyinza bwonna bunaawuuka eri ng'enjuki n'atandika okukuba abantu okubasambisa mbagire okubaggyamu amannyo ebintu bwe bityo ebitajjanza. Naye kyalo okuleka okukanuuza omusango gwakuwo kusobola okugulawo omusango ogwasivo okulaba nti bano abamawulire bafuna okukanya. Twebazanya ab'ekitongole kya Uganda Human Rights Network for Journalists olw'okuvaayo okuyingira mu nsonga zinene amangu eddala ennyo. Za Human Rights Network for Journalists olw'amaanyi geetaddemu okulabika nga tufuna obwenkanya. Ne bannamawulire abakubira bakanyama b'omugagga Mesigu n'okubonera kamera zaabwe olunaku olugu nga bakwata mawulire ng'ekimu ku bizimbi bya haamu ebyabadde bikutta omuliro okuliraana ekisaawe kinnakivu basiibye ku CPS mu Kampala nga baagala bwenkanya. Bano kuliko David Sky omusisi wa Bukedde TV Musirwanga ne Tenywa Isaac ababa TV balaze omwongozi wa poliisi mu Kapirian Patrick Onyango engeri kamera zaabwe gye zaayonoddwa nga basigadde mu bbanga. Okutuusa eddoboozi lyaffe ew'omulagga haamu tetwetaaga kimu, twetaaga bwenkanya. Ebintu byaffe byayonooneddwa naffe ng'abantu baakosebwa baakubiddwa mu mbeera eyabadde nayisibwa obukoona kubiddwa kamera nayo yayonoonese neggwawo then bamaya poliisi gyeyayo kikwate ng'ebyenjongere ku bujulizi. Onyango ategeeze nti bakola butaweera bannamawulire bano bafuna obwenkanya naye ebyo bibadde mistaken identity okunoonyereza kukyagera maaso. Katusaba ensonga z'abannaffe abo zikolebweko era bafune obwenkanya bwe beetaaga. Ate abayizi 16 batikiddwa ku ttendekero lya Kyaddondo Technical Institute e Busaabala nga baweereddwa diploma ne certificate ku matikira ag'omulundi ogwokusatu. Libadde essanyu gyerere ku ttendekero lya Kyaddondo Technical Institute ku luguudo lw'e Busaabala ng'abateekera abazi 16 ku mutendeero gwa certificate ne diploma kugusa bulungi. Era abaana bonna abafuluma basomye ebintu ebyetaaga mu bulamu bwa bulijjo. Tulowooza nti abaana abafulumye bagenda kugatta ettaffaali ddene mu kutambuza obulamu bw'abantu kubanga tulaba nti obulamu butambulira ku mbeera eyo. Asi abazadde okuyamba ku bayizi bano okussa mu nkola ebayizeemu. Bwe bayagazisa emirimu gino egy'ekikugu
kubanga tulaba ensi kwena okutambulira weewaawo nga n'ebyamagezi byetaagibwa naye era ebyamagezi bivugwa bya kikugu Sulaiman Ssejjengo sinde buli kikolofoze olw'ettendekera si gavumenti okuyamba ku matendekero ag'ebyemikono bani bayambako okuproviding learning materials kyandiwadde kiyamba nnyo okwongera speedi mu kutumbula ebyenjigiriza ebyekikugu mu Uganda. Asadu Sirwanje omutandisi w'etteeka lino alaze ebitukiddwa ku n'akisanga omuwendo. Kitegeeza ki nti ekyo kya kwenyumiriza asyabaliza okwongera okubigattako olw'obusobozi bwe balina Technical Institute tetutrayininga bya mikono tutrayininga bya kikugu ebyekikugu ebyo tubitrayininga abaana bano bakozese obwongo emikono gyabwe n'emibiri gyabwe okutuusa saaviisi eri abaana abaeza abanyudde bannabwake ne baliddwa ebirabo era Dr. Nahamin Akisa abatikidwa I award all those persons whose names have been presented. We are encouraging parents to gatushage na maso na maulire agatali konfufu myuka wa president Jessica Alupo agumiza aba scout kunsonga zettakale kaz eriyesenzaako bannakigwanyizi ono abadde akiikiridde president Yoweri Museveni mu kuggalawo olukungaana lwa scout olumaze ennaku ttaano nga luyinda ekaz omukolo gw'okuggalawo olukungaana lwa scout ekaz gutandise na kkumba okuwaniriza omumyuka wa president retired major Jessica Alupo nga yakiikiridde president Museveni omuyima w'aba scout mu ggwanga olukungaana ono olumaze ennaku ttaano nga luyindira ku kitebe kyabwe nga Alupo yanenzeddwa aba scout abakulembeddwamu Alice Nyira Maholo akulira aba scout mu ggwanga nga bamusiimye olw'okukiikira pulezidenti omuyima waabwe amuloopedde ekizibu kyabeesenza ku ttaka lyaba scout kye balina nga banazaalwanagana nabo okuva Gen Edward Katumba Wamala lwe yamukwasa akati kuweka 12 kati tusigazaawo zitasukaana n'olwekyo ekyo kibi nnyo ate batugamba bava mu nyumba ennene eki batutiisatiisa batukangakanga aloopedde Alupo ng'ensimbi ez'abasuubizi ba pulezidenti okuddukanya emirimu gy'aba sikawutu obuwombi obubiri buli mwaka bwe kutuukako obukadde 5 nga n'ebisuubizo ebirala tebirabwangako nga musaba bye yatusuubiza biliyoni 2 azikomye azituwe zisobole okutuyamba vipi Alupo asomye obubaka bwa pulezidenti mwajjukiriza aba sikawutu nga bwamanyi ebibaluma byonna and I have heard that there is need for the patron to intervene urgently on issues to do with the pledges the land of the scouts that has been grabbed abyebazizza okutendekebwa bintu ebyenjawulo n'abasaba okusigala nga bali bumu thank you for standing firm in light of the education of the African child oluvannyuma akwasiza awaddi omusikawutu n'omugayidi abamaze ebbanga nga baweereza bano kubaddeko erifaazi bampata oweshema amaze mu busikawutu emyaka 7 saako Dr. Harriet Zebra amaze emyaka 5 mu bugayidi abasikawutu abaala nabo baweereddwa ebirabo Dickson Ndugwa yakusakidde eggulu lino ku Rabukedde TV kale katusoka tukuze ku mboozi y'abayizi 16 abatikiddwa mu by'emikono
Libade sanyo jerere kutendi kuli yachade on technical institute kukundule busabala. Ngabate ikiraba zichu kumikaka mbasa tukundendi kwa certificate ne diploma. Wetaweka wakuna mbunye njigilizo kumade. Dr. Rufi Nahami Amyoka. Akulide chitungu cha mikono cha obutebo Professor Musa Matovo ngabatambulide kuno moko kutumbula ebye mikono ndebusikana aba kulize kwa yemi limo kutendekera kisiza ngabiza afumizidwa wakuguswa buloje era abana bona bafuruma basomye ebintu ebyetaga mbira mu bwabulijjo tulowoza nti abana bafurumye bagenda gatte tafali dene. Chade mtekiti kwa institute kukundule busabala. Ngabate ikiraba zichu kumikaka mbasa tukundeni kwa certificate ne diploma. Wetaweka wakuna mbunye njigilizo kumade. Dr. Rufi Nahami Amyoka. Akulide chitungu cha mikono cha obutebo Professor Musa Matovo. Ngabatambulide kuno moko kutumbula ebye mikono ndebusikana aba kulize kwa yemi limo kutendekera kisiza ngabiza afumizidwa wakuguswa buloje era abana bona bafuruma basomye ebintu ebyetaga mbira mu bwabulijjo tulowooza nti abaana bafulumye bagenda gatte tafali ddene mu kutambuza obulamu bw'abantu kubanga tulaba nti obulamu butambulira ku mbeera eyo asi abasadde okuyamba ku bayizi bano okussa mu nkola ebayize bwebayagazise emirimu gino egy'ekikugu kubanga tulaba ensi kwerina okutambulira weewaawo nga n'ebyamagezi byetaagibwa naye era ebyamagezi bivugwa bya kikugu Sulaiman Ssejjengo sinde buli kikolofoze oletendekera si gavumenti okuyamba ku matendekero g'ebyemikono bani bayambako providing learning materials kyandiwadde kiyamba nnyo okwongera speed mu kutumbula ebyenjigiriza ebyekikugu mu Uganda asadu sirwanje omutandisi w'etendekero lino alaze bitukiddwa ku nakisango mwendo gwabalize bweyongeddeko abaana bangi ab'enjawulo basobodde okutwettanira tuyingiza abaana balina points 13, 14, 15 kudda waggulu nga aleseewo university azze kola diploma mbya kikugu kitegeeza ki nti ekyo kyakwenyumiriza asi abayize okwongera okubigattako olw'obusobozi bwe balina ebyekikugu ebyo tubitraininga abaana bano bakozese obwongo emikono gyabwe n'emibiri gyabwe okutuusa saaviisi eri abantu abaeza banyudi banabwake nebawaddwa ebirabo era Dr. Nahami Nakisa abatikiddwa We are encouraging parents to now take students, take their children to only licensed institutions, but which are also examined at national level. Nsobola okukola websites, nsobola okukola graphics design. Tekom technical, tufune technical knowledge eyo, tuyige bulungi, tuongere obwangulwako, tugane gendera. Kuloko noleji ya feyoka. Disa ni mutiaba ya kusaki deguli mkwa wakede TV. Luvura Loriani kwa niza mchuru cha fechewe mizanya gatali kumfufo wano kubukede TV1. Tutandikide kwa mizanyo ja Paralympic Games nga jino jabali kubule mkumibili jindi la mchibuga Paris chabu France. Katukate kumunsasu wa fe Ramadhan Kakoza jali. Emisanyo jenja ulo chitansero wa mnayo ganda soka mwesiko mwuzi sila mkunda kwe wacha. Kwa zoku su usulame za mita chukumu breaststroke nga za mtinda kwa SP8. Ono atende kedo ero mulundi ogusemba mchidiba cha French Defense Forces Arena wansuwa mtendis mzifo mwanguzi. Ngencha auga saa mukaga nda cha 11. I feel very prepared and ready for my race. You know, I promise to do my best and see what comes up. Nomu dosipiso Roma yetekira final za mita mkumogitane zomu tendea kwa T13. Simanyi na enze manyi nenda kola bulungi mu hits. Okay. Echeta agizu kwa kola bulungi mu hits ndabe nga nenda mu finals. Nirani noko dukira dala hits nga duka finals. Kukula banga pita
ono leo alambudde kusecha state of France awagenda okubeera emisinde ndio okutandika n'enkya mu president Ssenkoolo banyonyola enkya tuyina hit mu 2005 lwagenda okudduka so tusuubira nti ajja kuba advance ng'ogenda ku final ku lunaku oluddako nga 3-1 Omisenge jino Uganda chikiru tala zanyivana nga kuweka batu siwabili omuzo omu na msituzo ugusto kwa pali kutinyo mungu. Atenge YouTube deyo oluvanyuma lwa masaza genja ulo kutisa tisa obutazanya mpaka zomu wako uguja ulo kulana gano gena maso no kubanga kumirao wakati mkwe mulugunya. Onako lalero atuwa iza mkone sentebe wakachika kajidukanya Aj Sulaiman Sejengo. Efujo livu tikide mpakaza masasi ya Uganda nge mpili jisanyido weekendi bili enziwebeji wa demo kwa nagana. Ngesa kikujo jisi nga kuno kubwa doko guwabudu na vitambala. Kwa sane cha dondo nge cha zabudu wa mna ugo maogola nebuwekula na guwa teguwa guwa songa singo ne kochi na guwa waika. Kukumelelo buduwa mela wo kuruwana. Abafiro wa vila vanji. Noye yenyine yenyine alwanyi afiwa kubanga bambi balwana lwa kubanga baina obulumi baina passion bagala omuzannyo guno naye ati bamaliza bagononye kachebo muchoyagala buli lwochonona gwe osoko kufirwa n'oluvanyuma naffe nitufirwa kyokyo bola batu bakubiriza okubeera abakakamu okutisa tisa n'okulwana ku bisaawe kyekyo obulamu bwa DP okubeera mu matigga omunakimiza amasaza okutisa obutadda mpaka z'omwaka ogujja bwe twatwagala omupiira guwangule buli omu alina kyalina okukola naye nga mu byalina okukola mulimu okugumiikiriza ne balifali tubasaba nabo babeere bagumiikiriza tugenda kumalawo obuzibu obuliwo olwaleero nga tuli ffenna pati zonna ezivunaanyizibwa omwaka guno efujjo lyeyongedde nnyo mu mipiira gino ng'empiira enagiyise nga juzi minisita Ssebanga yakaliza omutendesi wa Butambala omwaka gumu gatatendeka mu mpaka zino ate nga tugenzeko ebweru w'eggwanga mumpaka zabla eza UEFA Champions League onako ekwe kubadde okwata obululu mu nkyuka kyuka empya ezikoledwa mumpaka zo kumulundi guno okwawukanako ne season ezisembyeyo timu zibadde zibeera 3 mu birola kumulundi guno timu ziri 3 mu kaga erange bibinja byajiddwawo format empya yaleteddwa ya league bagiyita league phase timu zaudwamu emirundi ena wabulanga timu ejja kuba ezanya emipiira ena awaka atengezanya emipira ena kubugenyi timu zozanya waka toina kuzizanya ate kubugenyi kitegeze bya omwandawe ngozanya timu emu bijidwawo kumutendera guno okutuuka wetunatuka kumutendera ogwo kusirisizawo timu omunana ezina bazisinzo kolo bulunzi zija kuba ziitamo genda kumutendera go round eya timu 16 deni okuva kumwenda okutuka ku timu 24 ezo zijja kutuuka ze kube kulonda ko timu endala 8 ezijja kwegata ku 8 ku round of 16 ezinazimalide okuva mu kifo kya 25 paka ku kya 36 ezo zijja kuba ziwandukira ddala nga tezigenda de wansi mu mpaka za Europa League okusinziranga bwebiri Arsenal empira jegenda kusamba waka season yeno egenda kusamba Paris Saint-Germain egenda kusamba Shakhtar Donetsk Dynamo Zagreb wamu ne Monaco atenga zegenda kuchalira kubugenyi mulimu Inter Milan Atalanta Sporting Lisbon wamu ne Girona kitegeze genda kuchala mu Italy emirundi ebiri Liverpool endale ya Bungereza egenda kubechaza club ya Real Madrid egenda kuchaza ba champion ba Germany ya Bayer Leverkusen egenda kuchaza Lille ya France wamu ne Bologna ya Italy eino kuchalira Leipzig ya German echalire AC Milan ya Italy egende Budapest sambe PSV Eindhoven wamu no kuchalira club ya Girona kitegeza Arsenal ne Liverpool zombi zino kuchalira Girona then Manchester City egenda kuchaza Inter Milan echaze club Brugge yabo bilije echaze Feyenoord wamu ne Sparta Prague ya Czech Republic atenge ino kuchalira Paris Saint-Germain ba champion wa Ufaransa echalire Juventus echalire Sporting Lisbon echalire ne club ya Slovan Bratislava kitegeza nti Sporting Lisbon manisite gwachalira ati ne Arsenal ino kubanga amuchalira atenga yo Aston Villa abakaba bungereza abala bagenda kuba bachaza club ya Bayern Munich bagenda kuchaza club ya Juventus Celtic wamo ne Bologna ate bajja kuba bachalira club ya Leipzig club Brugge ya Bubirije sako Young Boys wamo ne Monaco emipira nengeje jigendo kwa ajiza nyibwa bijja kakasibwa kunaku olwomukaga ngo bululu bwempaka za Europa League wamo ne conference bumaze okwatibwa
Njikara tugende mkatale kukuchusa chusa abazanyi. Tuwa venga weka yumiride. Akutaya kukuchusa chusa abazanyi mbulaya. Kasiga dekisa wa mbali kagalewo mbutongo le. Agava mklabi ya Liverpool gala ganti. Bana wa mazo kwa njua domu tebe wa Juventus Federico Ngo. Na wedu enda gano ya miaki enanga Liverpool. Imarideko bukade kumina wili wa pound. Federico wakufuga nye namba. Naba tebe wa Liverpool ukuli Muhammad Salah, Luis Diaz. Dewayne Nunez, Diego Jota, Nekodi. Federico wimi akabidi mumukaga. Amazemu event asemi yake nanga atebye gola 3 mu 2 mu mpira 13 mu gumu nga kutimye gwanga ya Italy atebye gola 7 mu mpira 5 mu gumu. I'm so happy to be a Liverpool player. When Richard Hughes called me and he said, do you want to join Liverpool, and the coach called me, I said yes immediately because I know the history of this club. Agava mklabi ya Arsenal gala ganti Arsenal zeyo kumuta nyo Bayern Munich Kingsley Coman ngono. Asuro kwa ulia Bayern Munich wiki eno nga tena guwako. Omutendisi wa Arsenal mika ateta agala kuogela kugumiza lugubarwe. Olumba ngono. Yomu kubazanya basobola okumuko yela chaya gala. Coman yomi akabili mwomu nana klabu endalazi mwagala kuliko Al Hilal kufi Saudi Arabia. Amala agava mklabi ya Arsenal gala ganti wagenzene kumukwasuwa golo Joan Garcia owa Espanyol. Ngono asubiye okudda Mbigebe Ramsdale eyegasse ku Southampton ngaseno emutunze obukadde wa pound 2.5. Arsenal yagala gula Garcia obukadde 16 n'ekitundu wa pound nga te Espanyol emwagala mu bukadde 2. Agetwide musikebe nzanye chocho na kolalero ebirala byonna tujja binyonyola mu program fezenja ulo okutandika n'encha mu Jabule ne Farid Mpaji ne mu program zaffe endala okuli ne filimbi okuva ku sawa 8 z'emisana paka 9 akumata kumira mpira musole bulonje mwena. Olubamira muna felu yandubura okutusa ko ebyemizanyo kiriza na fetu kusebutu kwa galiza chite chirunji katondo wa chiti wa kukume silabulu unji weraba. Omusomi wa fe ayamba zidua abana na Shoppers Point awasangi wa kujabike plaza.